Abakungu bazze okuva mu gavumenti wakati n'ebitongole ebirala bazze mu bungi okusabira omwoyo gw'omugenzi Maria Lubega Mutagamba eyaliko minisita w'ebyobulambuzi n'obutonde bw'ensi okusaba kukulembeddwa mu Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Luwanga nga kwetabiddwako ebikonge mu gavumenti ebikulembeddwamu omumyuka wa pulezidenti Edward Kiwanuka Ssekandi. Kwa Martin Mutagamba nga aweleza majiga Amerika yogedde kulwa famire nebaza abantu bonna abayambye ko mugenzi mu buweereza bwe. Aliko mnyuka wa President Dr. Specio Zawandila Kazwa yogedde kule mikwano gyo mugenzi ngona atendeleza nnyo omugenzi ule nkulakulana jale sekochi. Minisita Mbeze w'ebyobulambuzi Godfrey Kiwanda Ssubi ayogedde ebintu eby'enjawulo omugenzi by'agunjizaawo nga byonna byali bigendereddwamu okutumbula obulambuzi mu ggwanga. Yenampala wa government Ruth Nankabirwa ategeeza nti omugenzi yalewa kutwalibwa ebweru w'eggwanga nga bwe bazze bakola ku bakungu kyokka abasawo baagaana olw'okuba nti omubiri gwe gwali mukoowu nga tegusobola kulinnya nnyonyi. Nankabirwa ategeeza nti omugenzi ajjukirwa nnyo ku lw'okulwanira entobazi za Lubigi bwe yali ng'akyali minisita w'obutonde bw'ensi. Oluvannyuma omubiri gw'omugenzi gutwaliddwa aba A+ Funeral Management mu makaage gy'agenda okugiba olunaku olw'enkya atwalibwe mu Paalamenti. Mu maka ye gutuusiddwayo ng'abeŋŋana n'emikwano baagulinze wakati mu kutema emiranga n'okwaziirana era nga bakkiriziddwa okugukubako eriiso evannyuma. N'omusumba w'essaza ly'e Masaka Yohana Testa Kaggwa akungubagidde Maria Mutagamba nga amwogeddeko ng'abadde omukyala omukozi. Ate ffe banna kyotera oba banna kakuuto mukyala omutaga okuyigiraku okuweereza okwewaayo yakola kyonna ekisoboka okulaba nti aweereza abantu be obwenkanya. Yo ku kyalo Gambe Kakuuto Maria Mutagamba gy'azaalibwa abakungu bazibeeyiye makaage. Nombako ye Kakuuto Christopher Kalemba ayogedde ku Mutagamba nga ye ne Emmanuel Pinto Sako Brigade ya Eli Kayanja be bayambye nnyo okulwanyisa mukenenya mu kitundu ekyo. Kyalo ono y'omu ku baasookera ddala baali basatu ng'era tubayita ba three stars era akayiwa n'abasobola okujjayo ekitundu kyaffe mwami Brigade ya Kayanja, omugenzi Honorable Pinto ate n'omugenzi ono Maria Lubega Mutagamba. Ye mukulu w'omugenzi Nyasi olwakati ategeeza nga Mutagamba amulekedde omulimo ogw'okulabirira basenga be okulinawo emyaka 10. Twazaalibwa abaana babiri okulaba nti andekedde abakadde basengaffe omuwa myaka 10 emyaka 99 ate nga yabadde abalabira kale obuvunaanyizibwa bwo bwonna abulekedde nze.